okwongera obulamu. Twebaza abo abasiibye, tubayozaayoza abasiibye ennaku omwenda, abasiibye ya Arafa, ate n'abo abasobodde okujja okusala Eid. Era tusaba Allah tukozesa abasobola okusala tusale ebisolo kubanga lwe lunaku era ze ennaku zino lwaki baatuwa ennaku 3. Tusabira baganda baffe abali mu hijja bijje zaabwe zibeere ezikkirizibwa era bakomewo nga batukudde era nga bawangudde ate nga bakungudde kinene. Naffe abatala bakusobola Allah asobozese tusobole okugenda okukola hijja insha Allah taala. Njagala okubeera nti nkubiriza abasiraamu okubeera nti tuwagira programu za Supreme Council. Supreme Council ekyakola, Supreme Council ekyagenda mu maaso wadde nga waliwo abatono ab'olubatu abagezaako okutogera programu za Supreme Council naye gyagenda mu maaso. Abagezaako okugikotogera tubakwasa Allah, tubakwasa Allah abagezaako okutogera eddiini ya Mungu naddala nga beeyita bakkiriza. Abasiraamu tusigale nga twegasse nga twagalana tubeere kyakulabirako lebe kufuuka ensonga ereeta obutali butebenkevu. Muwagire programu za Supreme Council za gavumenti ez'okulwanyisa obwavu ffenna twagala tubeere nga tufunanga ssente. Tusiwagire programu z'omukulembeze w'eggwanga ez'okumalawo obwavu okujjako nga waliwo haramu ekolebwa okusobola okugamba nti tetujja kuziwagira, tujja kubalabula inshallah taala. Twebaza abantu bonna abakoze ekisoboka okulabika nti Idi esalibwa bulungi abamawulire era twesabira mu pulezidenti w'eggwanga lino amagezi n'okulungamizibwa kwa Allah eggwanga lino lyeyongera okubeera ery'emirembe n'ensi yonna. Tusabira bannaffe abatasobodde okusanyuka olunaku lwaleero nga bali mu ntalo naddala mu mawanga ag'Abarabu, Sudaani, Gaza, Palestine, Iraka, Syria, Yemen n'amawanga amalala gonna ne bannaffe abali mu Ukraine kubanga nabo mulimu abasiraamu. Tusabire ensi yonna Allah agiteekemu emirembe era tubeere nga tweyongera okubeera nga tugenda mu maaso n'okubeera nga tutambulira wamu era Allah abeere nga atuwe emirembe. Twagaliza Idi ey'emikisa ekkirizibwa. Eid Mubarak, Eid Mubarak, kullu aamin wa antum bi khayr wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina